ino kaadi si mu bubi omanya sinyize ku mutima nesagala keranca kuye nti Azizi bwe yadduse mu ddwaliro ojja kuddayo ojja kuzaayo Kanende wezzeeyo mu ddwaliro Kanende era bajja tukubira batutegeeze nti Azizi yakomyewo mu ddwaliro. Abakyala n'abaami okusinziira yonna musijja mutulabira ku mikutu egy'enjawulo egiri wano, TV ez'enjawulo, radio stations, mwenna tubaaniriza nnyo. Kakati olunaku olwaleero ekisinzo tuleeta wano, buli omu abadde abuuza updates oba biki ebyaddirira ku mwana mulenzi Aziz. Abazze mu folenga story eno olunaku lwaleero Women's Day guno omwaka gwennyini Spice lwali agezaako okuyita mu katale Mengo ng'agabira abakyala ab'enjawulo hampers. So olunaku lwe lumu olwo lwe yasanga mwana mulenzi Azizi abakalaba story eno ng'ogirabye omulundi gwe ogusooka, Azizi yali mwana street, Azizi nga asomba scrap, asomba plastics, bwe bityo ebifaananyi ng'ebimwambira ebyatrending ku social media. So Spice n'asanga Azizi n'alaga okwagala kwe n'essanyu lingi nnyo okulaba ku Spice Dana kwolwo olunaku. So Spice Dana bwe yatuuka ewuwe neyerowoozaamu n'agamba omwana oyo tumunoonye, tumuyambe, tuddaabulule obulamu bwe oba tubuzze engulu. N'alowooza nti akyayina chance naye ng'omuvubuka okubeera owakabi okulabikako obulungi. Bw'atyo olunaku wayitawo ndowooza ennaku eziwera, Spice n'agenda ku muzikiti ku Namirembe Road awo, n'asobola okuba nga ate gye twamusanga we yali asula ku muzikiti ebweru, n'amugjayo ne tugenda ewa baba ne bamusala enviiri, n'alongooka ng'omuvubuka ne tumukwasa omwami amanyiddwa nga Mr Fish, era nga gy'awangaalira mu budde buno era gy'abeera ku hotel n'okufuna obujjanjabi, n'agenda mu maaso n'okuba nga ate afuna obujjanjabi kuba yalina okuba nga ate bamanya abana street akozesa kiri. So obujjanjabi bonna n'agenda mu maaso n'okuba nga ate abufuna. So abantu musigadde bulijjo mubuuza nti Aziz obulamu buli kuki, obulamu bwa Azizi buli kuki, Spice Dana n'Azizi kyekiddako bangi nga temumanyi. Okuva Spice Dana bwe yali yasemba omukyalirako n'amugamba nti ayagala kulaba King Saha. So okuva olwo tubali tetumanyi Azizi ali kuki oba Azizi kyekyaddako mu bulamu bwe. So olunaku olwaleero Spice Dana ayise Azizi okubanga tumanya Azizi kyekyaddako. Spice Dana yalina ebisingawo kyekyaddako mu bulamu bwa Azizi, kyekiddako mu bulamu bwa Azizi. Azizi yeeteeseteese atya? Njatandika ne Azizi asooka atubuuzeeko n'oluvannyuma Spice Dana. Azizi nkimanyi oyogera mu ddoboozi tonotono naye kunojja kwongera ku ddoboozi kuba kati bantu bakuwulira. Buuza kuba tulaba n'abo bakulabye omulundi ogusooka. Tandikira awo. Nsiza mwena abandaba n'abatuwagira mwenya nje bampita Azizi nga omanyi yenze sina buzibu mwebala tuwagira era waliwo bye nawulira ebyatuukawo nensaba Mukama Katonda atusaasire bizibu ebigwewo kyekyo era yatuyambako kyatuyambye naye ssaawa zino mabandaba yenza Azizi ndi ne baba wange wano apisenga alina byayagala okuŋŋambako kuwulira ku bulamu bwange kale aludde nga tandaba kubanga naye abadde ali bize emirimu mingi nange esobola musumbuwa naye we yampise nange nasazeewo nzije kulira ekyaŋŋamba. Balamusiza mwena atulaba
amanya Spice Diana era nga ndine Aziz ndetema mwa amanya genjawulo Aziz wa Spice Aziz kino buli omu alina bwamuyita ndowooza kati emyezi giringa mu myezi ng'etaano ndowooza nga nsikanya Aziz giwera etaano mukaaga yeah wewat etaano yes so twasinkana na Aziz nga Alani wabannyonnyodde aba following a story era Aziz yampa essanyu first time omulaba kozi ali mvubuka ali lively mvubuka zaamu amaanyi ate namusanga ku mulimu ng'alaga musajja mukozi nnyo so ne tukwatagana mu bintu bwe tutyo mpola mpola era story ya Aziz nayagala nnyo egende out there because tulivinga mu bulamu olumu tutumanya what happens mu bulamu bw'abantu abalala nenga through social media through TV through ekikwatagana media you get to know about other people what they're doing in life what they're going through you get inspired you get reminded ku bulamu bwa bulijjo ne what to do bobange yerabiramuko so story no yakwata ku bantu bangi nnyo nange kennyini yakirimu kyakwatako because Zizi namulabanga omuvubuka etaga just a hope and a subi no pushing a little push because fenna tuba ne betwagala mu bulamu tuba n'ebiruubirirwa naye tuba tutagako just drive oba omuntu agamba nti you know you can do it just one word like that esobola okyusa obulamu bwo so ekintu ekyo saakikola nzeka nakikola ne you guys that have been following me era nakiteeka ku social media ndoza yavaako everything okubeera nga kitambula like that nenfuna n'abantu abakontactinga abanyambako ku Aziz omuli omwami gwe bayita Fish waliwo Khalid ne Geoffrey era betwakolagana nabo okujja Aziz twamusanga eyo ku muzikiti ku kabalaza we yali asula ne tumutwala ne tugezaako okumukiliininga engeri yali ng'abeera ku street nga maze ebbanga nga tanaaba n'embeera gyatunyonnyolamuko yali alina obulwadde bw'empewo bwebityo so njala okwebaza omwami gwe bayita Fish guy is actually Ethiopian something like that naye yagamba nti Spice tujja kukwatira wamu okulaba nga we make a change in Aziz's life era omwami oyo twali tuteekateeka okurentingira Aziz ennyumba nga bwe tulaba ekiddako yangamba Spice no you should not rent a house nina hotel number ngenda wa Aziz room Aziz abeere omwo tulabire awo ebiddako mpola mpola so omwami ono yateking Aziz in like a son era nimbanga nange musupportinga nga nekyeba nsobodde Aziz n'abeere wa Fish for some good time era nga tuwuliziganya of course my schedules are very tight naye we nafunanga kadde I used to pass by I didn't want to put Aziz's life in public after that kubanga omuntu nga ye amuvubuka tomanya kyayagala kola mu bulamu tosobola kulaga mbu oteeka obulamu bwe there naddala nga ali mu process ey'okuhealinga so whatever happened after that I didn't want to put it on social media until now nti yasanga yali alina obulwadde bw'empewo ne omwami Fish yagezaako nnyo bambi buli kimu n'angamba Spice Aziz mulwadde wano Aziz alina allergies ne tugezezaako ofuna eddagala wano so he was like a father and he would communicate buli kimu ng'akikugamba so omanyi ffenna we are not perfect in life I mean moso bw'obanga naddala okyali muvubuka bingi nnyo ebintu by'ensi bikutwala olaba kino olaba kiri you're not even yet of what you're not sure what you want in life nga gwe omuntu era sobolako era nkya neŋŋamba nti I can judge Aziz from day one I never judged him and sisobolako era nkya ne mujudginga for anything so honestly speaking sijja kuweeka nti Aziz takozesangako biragalalagala yes era saayagala nnyo mu questioninga when we met him because I didn't want to seem like tumujudginga kuba tumanyi bantu obulamu bwe bayitamu now right they use what they use or drugs so we gave Aziz almost a whole month nga abeera wake wa Mr. Fish nga talina mulimu gwakola he's just relaxing era nga twagala mujudginga yadde
But later we found out Azizi akozesa drugs. Yeah. Oluvanyuma ennyo batyo okuŋŋamba because they thought I would be disappointed. Nabagamba, no, it's okay. Temutya, because this is a young man we want to, change mu bulamu, so we can't judge him. Yonna imperfections zizeze tulina okukozesa okulaba nga he's a better person. So him, he admitted nangamba ebyaddala anti kale mbadde nzibirira kayagana biki na biki ne muga it's okay. Tofaayo, it's okay. Just be honest. Obadde ogikozesa, it's okay. You're a human being. Ne mugambe era tujja kola ekyetagisa or recovering if you want to change. So omwami Mr. Fish na suggesting Azizi tumuteke ku ddagala, which I also wanted and supported. Era yalina eddagala yali akozesezzaako before, like he was explaining to us nti ayagalako okukyuka ave ku drugs. The same hospital we agenda we twamugamba dde. Mr. Fish gwenjogerako n'atandika okubanga awa Azizi transport every day to go and take medication, which he tried to do, and but kind of it failed. Yeah, simanyi how it works, but it kind of failed. But saganya ogenda into details, but the reason I'm here is to let you guys know that I've been a parent to Aziz, I've been a sister, and I will always be. And the only problem Jensanzemu Aziz at the moment, he's alabikatali willing to change to a better man like we hoped. Personally, sijamu judging with the other many, but we've tried okulaba nga tumuteka ku medication. Ate sagala nnyo ku pushing. Every time obeera nga pushing omuntu to be a better person and is not willing, owulira nga kikunyigamu, olinga forcing her to do what maybe he doesn't want. But as a parent, as a sister, as a big sister, I decided to continue supporting Aziz, of which badde mutwala like a son, whereby ne walala they will call in Maga Spice Aziz Murade, this is what is needed, and then you rush and be like mani mutwale mudwaliro, this is this, kambasindikeo this and that. But at the moment I want Aziz to start a new life on kuyenga ye on his own. Era nasazeo, me and my team, we got some money etugulira Aziz Boda Boda. One thing he said he wanted to do in life, yeah, kubanga try to get twogerako naye nga tumubuuza what do you want to do, kiki osobola okola, nagamba asobola okuvuga pichikula yali agivuzeeko. So mucho nga kyenjagala okola Azizi atandika obulamu obubwe nga ye omuntu. Since you people got to know Azizi kunze through social media, sichikola mu bubimbu, I want to put his life out there, but I want you guys to know what's happening to Aziz in obulamu bwe and his next chapter mu bulamu. I want Aziz to have his own life. Kuba abadde asula under someone's roof, buli kimu kumuliisa nga bamuliisa, bamusuza, bwalwala bamujjanjaba, but it kind of failed. I cannot judge him why it failed. For some reasons it failed. But do you want to say something? No, it's okay. If you want to say what you want, Gedeko is, I tried so much to take Aziz to Edwardo rehab, but I was disappointed. Tiavayo. Kale kudwaliro fine, kudwaliro nze nabalagirirayo kudwaliro kubanga nze ebintu ebyo naye mbikooye najaba obulamu bwange bugenda si nyangu ate drug heroin kasitogisuka heroin kasitogisuka mu bulamu life size ejo nga togikyusizamu tojasobola bategegasobola
nekale mukama kyeyanyamba bala mukama ekintu kyoyagala asobola okikweya kubanga naawe osazeewo nze nasalawo okujja okufolowinga byaddwaliro ebyo kubanga basawo bajjanga nga batunoonya bali mu edolki nga batubuuzabuuza baagala okukyusa okubulamu bwabwe kwejjako ekyo kya drug ku mubiri kubanga drug atist nywa mwenge nga sinywedde drug kubanga drug yo kintu kibi nnyo ne wano basobola abeerawo saawa zino nga sinabaginywa naye kati kale nabivaako byavaako nze ekibi kale ze kyebankola kimu ekyasinga okunnuma okuntwala nze nabatwala mu ddwaliro ne mbalaga abasawo ate ne bankyusa kyoba olaba sijja kulimba sisita wange eddagala lye baali bampa baali banzija ku ddagala lye nalinywa ku ddwaliro ne bankyusaamu era n'abasawo ne babagamba azize munamukyusa eddwaliro ne munamukyusa wano eddagala ne bamuteeka ku ddagala ejjala kubanga ne Franka yaliwo okunteekawo ebbanga nsobola okuba nga neebaka bampa eddagala ne bankyusa ne bagamba bwe tunamutwala eri awali erumu lyasobola okwebaka naba takyasobola kukola ki okudda eno okunywa eno eddagala tunamuteeka eri bagendamu wano buli obukerenja buli balwadde nabo bamanyi ne kati mu ddwaliro bagobyewo wavuddeyo kale olaba be honest Aziz ku ddwaliro kiriwo ekiti Franka yali yanteekayo wiikisi meka 2 wiikisi ebbiri ezo nazitambuza nezigwako nenjaga mukuba esimu nemu kati namba nga nogenda eri basawo beeri kati dikira zibaali bampagali amakenya nga gazijjako obujja Aziz mu ddwaliro bagobyewo wavuddeyo mukusooka nga tebananguba Zizi yavudde mu ddwaliro mama the thing is this kiriwo ekiti I paid amazande zinasasula mu ddwaliro I paid money for you to be in the hospital owone Aziz it broke my heart tiwavuddeyo I was communicating n'abasawo Aziz ogenze kuwona osigala oyingiza enjaga Aziz I've tried everything for you to be a better person ne wali wennyini wobadde obeere wa Mr. Fish I don't want to go there kuba sagala kwogera bintu that is ebitali birungi for media njagala twesigalizeeyo negomanyi what you've been doing it is not good kubanga omanyi okukyuka mu bulamu nakugamba it starts with you nga gwe omuntu ne banakujjanjaba bayita eruzira butabika Azizi ne bakujjanjaba ne bakuwa eddagala likyali ogamba muggwe mu mutima nga tosazeewo okukyuka kuva ku njaga tugenda kuwona Azizi I've been telling you this nange nali nasalawo tewasalawo Azizi obadde oyingiza enjaga ne kati babolaba sawa zino sikyanywa enjaga navaayo mu ddwaliro Azizi nali naddayo nga nywa eddagala lyange eri bali banzizaako ku ddagala era n'obuuza abasawo olunaku we navaayo mu ddwaliro lyeri n'enzija eno ne ngamba abasawo bampeerawo eddagala nga balaba nange kituufu mubiri gwange takenda zinkuba sege era nabagamba abasawo nze waneeno olubanga temumpadde eddagala lyange nze nja kuvaawo bali basawo first of all bali basawo when they sent bakuwadde eddagala lino you don't decide balina kuwa ddagala ki you be patient and wait you understand olinde ogambe kuba bali basawo tosobola bayigiriza mulimu gwabwe babeera nga bakuwa a specific medication gwe ngolowooza si entuufu si kituufu you let them do their job okitegeera era Azizi nze nga bwe tutudde wano I'm very disappointed in you but I don't want to judge you ate naawe kenyini okimanyi the last time we met I was very disappointed kuba nakugamba nti there is a chance ejja mu bulamu it comes once it might not come back. Do you want to get back to the streets? Kati lwaki you acting like that? Anti omusawo abamusawo gwina kyokkiririzaamu nene omusawo alina kyakwagaliza kubanga gwe mulimu gwe okitegeera Frank oyo gwe nawa ssente n'agenda mu ddwaliro naye basawo bonna batuuse ne bagamba Azizi tumulemeddwa era bwadduka nava mu ddwaliro tuba tumuwonye
omanyi omusawo tuko okwogera bwatyo era nkubuuza bakugoba mu ddwaliro oba wavaayo bangoba lwaki zola bafine sijja Lwaki kwega bankwata n'enjaga stickers naye nga lwaki oba oyingiza enjaga ng'ogenze kuwona aziizi nze gali amakenja ge bali bampa gali gatandise kunjikisa amalusu nga gandalusa wallahi sikulimba nze nga mbeerawe kati nga bwonywa enjaga bw'otereera wallahi enjaga esinga ne gali amakenja kyo kibika okukyogera naye ate nze nange kubuulira wallahi yali egisinga sikulimba enjaga ekola ki yali egisinga buli obukenda bwe bali bampa CPZ biri ebyabalalu nga be bampanga bitandise kunzijako namala weeks binga ndaba sikyategeera bulungi nga mbeerawo nga njika malusu ngamba naye waneeno era nagamba n'abasawo banaye waki tebanziza ku methadone ne bagaana ne bagamba balindako banti kati gwe nga bwonywa enjaga otereera nga sibeera bubi naye ate naku bankwata naye olunaku lwenyini nali sinaba naginywa kalefa era bankwata naye awo mukeeti ne bansiibula ne bangamba mbono Azizi gwe toli mulwadde era waneeno tukumayo balwadde lwokka anti kubanga balaba ogeza baagala okujjanjaba owone ate gwe okola ate kyennyininyini kyo kye baagala ate olekeraawo okukola okitegeera kuba kuva ku asikaari bennyini nga bakulaba okukusa enjaga abasawo kati bagenda kukolera ki gwe kennyini notuuka okubeera ng'olemu awoosula kubanga omusajja yagamba osusiza enjaga mu rumu eri hotel bakuwa rumu yaweerera Azizi okitegeera naye nga gwe enjaga onywera mulinga n'abakozi bennyini bawunga ne bafeintinga ng'omuntu atuuka mu rumu ya Azizi ng'ewunya enjaga. It's not right. I've talked to you nentuuka nga ngivinze up era kyenjagala gwe nga gwe omuntu weekube mu mutima okitegeera like you said nti oyagala kubaako omulimu gw'okola. That's why I decided nkufunire Boda Boda you start your own life Aziz kubanga I wish you the best naye ate ekyo kyokuba nti nkutute like my son kigaanye kuba nkubuulirira put you in a very safe place tekinagana naye omazemu amaanyi tebisobola terera mu bigambo Aziz twina 6 months 5 months okitegeera Aziz you lost a man like a father fish right now tagala nakulaba okitegeera tagala kulaba because yangamba Spice I've kept Aziz like my own son ne Aziz anemye yakuwanga omutwalo gumu n'ekitundu bamutwalo every day to go for treatment. Who does that? Osule wake bwereero olya weebaka. Who does that? Ogenda kuddamu musanga wa Azizi. I'm very disappointed in you. Era nakugamba when I first met you nenga Azizi gwe kagwa agenda okumalamu amaanyi but I had so much hope in you. Uchogera my heart is crying inside. Kubanga onswazizza Azizi. Okitegeera Azizi ovudde ku street otuuse wa fish nokero longosa room yo kizibu ku mirimu egyali awo nenga toswadde ogamba nti olina kyokola. It is very wrong. Ndi very disappointed. Simanyi oba onasangayo another Spice in your life. But ngezezaako and I've reached a point it's up to you now. It's up to you now to make your own decisions osalewo ng'omuvubuka. Kubanga Aziz as we speak now toyina woobeera ate nga you had a place where to stay. Azizi tukolere ki? This conversation tubadde nayo before si bwe busoose. And I'm sorry that it is in the public right now. But it's because abantu bonna batutegedde because of the public. Abantu bakulinamu essuubi. You saw the comments nazikulaganga. Era nga buli mwaga Azizi be a better person. You have the chance. Obaddewo omusajja akwagala nga mutabani we.
Okitegeera Azizi nekyali kyannuma n'omugamba tolya kawunga Azizi ng'obadde ku street nga tolina ky'olya Azizi kyampisa bubi. No, he said that. Now n'ogamba tolya kawunga okuleka ng'oliriddeko kyennyanja. Azizi, that was wrong. Azizi kikyamu weddeko mu mutima nze nja sigala nkwagala because it's the reason I'm doing this. Oddeewako yonna gy'onadda okirowoozeeko era toddamu kunkubira simu Azizi unless you are a better person ng'oli ku mulimu okola. Okitegedde era budde nodda ku street n'abayaaye noddamu noonywa enjaga Azizi siri mukwano gwo. Don't even ever mention my name anywhere. Kubanga nze si mukwano gwange gwe njagala okuba naye. Okitegeera Azizi. I'm very disappointed. Tewaŋŋamba nti onywa enjaga. I knew neesayagala kukujajinga. I know I would know anytime soon. Era kyekyo kye twalaba. Era kyovola when you found out obbirira enjaga tewali yakukuba luyi tewali yakuvuma Azizi. Era nakubuuza Azizi oyagala okukyuka n'oŋŋamba you want to change. Tukole tutya? Tina eddwaliro lyemmanyi tusobola okugenda ka medication. Azizi fish teyakuwanga sene n'ogenda ku ddwaliro. Sisasudde sente ku ddwaliro n'obeerayo Azizi. Kati what else do you want? Ogenda kukyuka otya nga gwe mutima gwo teweekubye to change. Olinda paapa. What else do you want Azizi? Si mukama teweekwasa mukama. Anti then woba tewabiyiga tobimanyi kirwanisa okiveeko. Wali oyagala kubeera wa Azizi? Okufuna ennyumba w'obeera kukomera Azizi ku ddwaliro. You had to be in that situation. Komera kubanga wali tofuna njaga. Anyway, Azizi. Azizi singa obadde omanyi gye wava Azizi wandibadde toli bwoti. You would appreciate w'obadde obeera wokka kubanga kuba kati weeteeke mu kifaananyi right now. Ogenda kuddayo mu mbeera ey'okunoonya ssente za rent n'okunoonya ky'olya. Because I'm not doing that anymore. Okitegedde Azizi bwe mba ngenda kuwa entandikwa nti piki yiiyo njiguze miliyoni ezi. You start your own life. Okitegedde ekyo kisinga okubeera ng'olina omuntu akusuza ng'akuwa n'ekyokulya naye kaba kawunga buli lunaku Azizi tekisinga kulya mu kasasiro gye wali olya. Then lwaki oba ogamba oli mu kkomera? Toyagala kubeera better person. Byonna story wazingamba naziwuliriza not anymore Azizi. Nga ki? Kiki wali tokolangako ng'okiwakakiri? Kunywa enjaga? Kale mulimu kati n'abantu abamu nga banjawulo nga so ateeka ku bantu nga bali bateeka mu bantu n'ababiramu ng'olaba
kyokubategera anti bw'ofuna abantu okuyiga b'enjawulo sitepu z'abanene bwe batyo kiba kyangu tusobola okiyigirawo okozi nga nawe oba oyiga naye kati wali kaidi manyi ekyali ekyo buzibu kaidi ewe yavanga eri entebe nga gyenamuzeeyi osina yeyali ayagala nyo ajje yandabe nga wajja nga ndaba nga ntiddeawo bwentyo nemba nga sirina kyendikukolawo kasitaja nansangawo nga ntiddeawo agamba kituufu azizi aba akola kyakola naye nange ozinankoona ngamba ajawo nga nakolera naye simanyi kikijanyiizanga ekyo kyekyavaako okuyigira. Aziz, what do you want? Kiki oyagala mu bulamu? What do you have to say? Sikulinako problem yadde sisikunyigirangako era sisobola sigenda kunyigira from day one kugamba I can't judge you nekyenkugamba mu mutima gwo weekubirize to change okitegeera ebigambo bibadde nga nkugamba ziizi change etandikira naawe nze nemba nkoze kyenkoze nga toli willing kukyuka aziizi togenda kukyuka okitegeera kati sina right kukunyigira oba kujajinga prove me wrong. That's it. Ate sinze nzeka abantu bangi bakulinamu essuubi Aziz because you are a big example ku baana babeera mu street okitegeera oli example y'amaanyi so you should be an example. Okay, kale. So omanyi naawe kikusukako. I'm one soldier, one army. So I think I'll put it out there for anyone that is for any advice for anything. Oyinza obanga olina better counseling skills. Oyina I don't know anything actually better than what we've tried to do. Kuside yaffe. You can also try and start from there. As for now, personally, I can't force Aziz to change. He needs time, which we've been trying to do. That what together come understanding. But so I can actually Aziz, you know, Aziz chili no. Kubanga bichimu chiba step by step. Na ye nti like ekize chiba nga buli chimu alaga rejecting. Edwaliro na ne mumutwalayo n'avaayo okitegeera ebyo byesogedde bingi byesogama nti Aziz yakola kinakoze kiri I can't start saying that okitegeera so I'm stuck at the moment.